kati amazima kati bwe gati bwetunabanga tunafuna total independence tusoke tukirize twagale gwanga lyaffe. Yes, that is a point. Ffe bwetunasooka odyagala n'abantu abalala tujja kusobola okuziza pressures eziva ebweru. Ffe nga naye ndowooza nga bwetwagambye nti bwemala okweyira amafuta ate n'oyita ewali omuliro guba gujja kwokya. Abasajja bano okusigala nga batukontrolinga nga batufuga kivudde ku kuba nti ffe oledi batusingana nga tulimu ebituli. Tewaliyo nnyumba esobola kuyimirira ababbi ne batagibba ne baba nga ababbi abo bali bweru bwe kibanga munda balinamu omuntu omwana wa waka ow'omutima omunafu oba ow'omutima omunafu omutima ogwagala okufuna amangu. Kubanga oyo omwana ali munda mu nnyumba gwe muli naye ne weziba mwenda gwa kiro bogo bayita bamukonkona bamanya nti asula kudirisa lyawo ali ku kisenge kyawoli ne bagenda kudirisa ne baganda waayi gwenda ogulewo sitapu lyotugulire ffe tutuuse kati mwe nyumba ne bwe mba mwagigadde mutya ababbi bali bweru ennyumba mwagigadde naye nga munda mu nnyumba mulinamu omwana ayagala okufuna amangu mulinamu omwana omubbi mulinamu omwana omwoyo ow'omwoyo omutono yagulira ababbi muba muli awo mukyebase olaba amagoba kukonako gyokomeeno obunene nga baganda ssebo jyayo sente nokanda kubuuza ate bayiseewa waliwo omwana akoze atya abagulidde ne bayingira nolwekyo okutuusa nga ffenna twagadde ennyumba ya waka ne tujyagala nga amanga gali mugalapa amanga agagali awo mu middle east yawo ssebo nze naliko e Dubai abasajja bali bakola sisitimu yaabwe ne bakola kalica yaabwe ne bakola amateeka gaabwe kyebasooka okuteeka mu mutima gw'omuntu omuwarabu kwagala ggwanga lye. Nabuuza omusirikale omuwarabu nga ndi Dubai ne mubuuza nti ne kati namu wano baba waayo ku kintu kidogo baba waayo nanga nti kyekyo kyekyo ne mugamba omuntu ng'alina kyagala okusaba wakuwaayo kaburayibu naga nti kyekyo kyekyo bakiyita batya ffenga tukiwuliranga nako ng'emmotoka gyavuga enyirira eti yunifoomu gyalimu nnungi bweti simanyi kiwuli naye ng'akulaga nti beewaabwe baagoba enguzi ne bagigoba neegenda eggwanga lyabwe libali ku mutima wano basasula ssente ezibamala abasirikale kati gwemuwaayo ekintu alabira ddala ng'alidde mu ggwanga lye olukwe baabateekamu okwagala eggwanga tebaggulira mulabe tebaggulira kintu kyonna n'olwekyo ffeffe nyini nyini obanga tunafuna total independence kuba kati abachina mubaogeddeko wano abachina batubye ne bakunakuna naye tewali muchina abajja n'averi najja wa n'atubba nga teyeyambisiza munauganda era gwe gwakwata amagoba n'akubuuza nti kaakati olaba otya oluguudo luno tulukolere sente mmeka tugateeka ezizo mmeka gwe gwabuuza amagoba gwe minisita gwani gwe yamunonye gwe gwabuuza nti abatuwadde okola oluguudo luno naye kati gwolaba tuteekeke tukole ebitufu oba tukole bikyamu okiwulidde gwe gwabuuza tiwali mukyayina jjawo n'atubba nga teyambisiza munauganda bwaba n'atubba yeyambisa munauganda era gwe gwabuuza nakubuuza nti tukole super quality oluguudo balituwadde tukole super quality tukole quality tukole midiyamu tukole ki bwetukole bwetu tukuwa bweziti bwetukole bwetu tukuwa bwezi nogamba mukole midiyamu simanyi owulira mukole bweruti esigaddewo muzimpe nolwekyo ate nga gwobadde omupoliisi waffe gwobadde olina okukwata omusajja oyo nolwekyo ekyo kyekyateesa obuzibu wano nti omuzungu omuchina agenda kusigala ng'atufuga kubanga amanyi obunafu bwaffe twejjemu obunafu bwobuli bwenguzi twagale eggwanga lyaffe tulirwanirire litubeere ku mutima nga yo lye priority eggwanga nga lye priority okusooka okwagala okufuna